Mukufa kwa Sheikh Bahiga wano wenyine ku kasozi Kibuli we nasanga Sheikh Hassan Kiria natutegeeza nti bwe kibanga ekibayiganya bwe busiraamu naye mwetegeka okufa. Ekyokuba ku lukalala lw'abantu abagenda okuttibwa kitufu, ekyo nzize nkiwulira era nga nkitegeera. Ekyo omuntu yenna ayagala obulamu asigala mweraliikirivu ebbanga lyamala nga awulidde ebigambo ebifaanana bwe bityo, naye nga bizze byogerwa bwe bityo bireetera omuntu okutya kuba teri atayagala bulamu. Naye ekisigala kitugumya kisigala kimu nti bagenda kutta naye bagenda kuttira kuki, abanga kifaanana nga kyetuliko wano nti batuttira busiraamu bwaffe kuba tuwiyimirirako tubulwanirire bubeewo nga kyekitussa ate omuntu agumamu. Sheikh Kiria yali ayogera ku kuttibwa kwa Sheikh Mustafa Bahiga naye yattibwa ku mudumu gw'emmondo ebwebajja ku luguudo lw'Entebbe mu December w'omwaka 2014. Obwesige bwaffe obusinga obunyi tubuteeka mu Katonda, naye ate ekyo kitegeeza kulaga jjalira bulamu, n'olwekyo tubikwataganya tulabe ki ekinaavaamu. Ku lukalala okwo kuliko Haji Najib Sonko, kuliko Deputy Supreme Mufti Sheikh Mahmud Kibaate, kuliko Haji Ahmad Alubega, the Amirul Umma Dr. Haruna Jemba is one of them. Kiria mu kiseera ekyo yali yategeeza nga bwe yali asuubira polisi okubawa obukuumi obumala. Polisi yasuubizza obukuumi era ensonga eyokerwa ekolwako oboolyawo enetera okugguka. Obukuumi buno wadde polisi yabuwa abasiraamu bano naye tekyalobedde bazigu kutta Sheikh Kiria akolanga Supreme Mufti Sheikh Muhammad Kibaate ne Sheikh Haruna Jemba be bamu ku bamasheke abagambibwa nti bali ku lukalala lwabo abalina okuttibwa. Kibaate ne Jemba bategeeza mu kukungubagira omugenzi Kiria okubadde ku kasozi Kibuli nti beetegefu okufiirira obuyisiraamu. Okufa si y'ensonga gye tutya n'akamu, kubanga tugisuubira era tugirindiridde bulindirizi. Kiria Allah musaasire naffe atunyweze era tujja kugenda mu maaso n'eddaawa yaffe era tukyali bagumu insha Allah paka anaasembayo. Bwe mba nze nzirako olwaleero akawungeezi mujje nkya mukole ki? Munzike, no problem. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaja wabu isilamu omulangira Kasimu na Kibinge alabudde government nti abasiraamu bandiwalirizibwa okwekolera ku nsonga z'okunoonya ababatta oba government ne polisi balemereddwa. Naye tetujjako okuteeka government ku nninga okukakasa kyekuma bannayuganda n'ebyabwe. Bwete ekikole ijja kuba etuleetedde obuzibu bunene nnyo kubanga abantu bajja kwekyawa essaawa eyo eneetera senga gavumenti n'ebitongole byayo ebikuuma ddembe tebisitukiramu. Embeera mu kusabira omugenzi Kiria ku kasozi Kibuli ebadde ya kuyungula maziga wamu n'abamu okweswa nta. Jingo Francis, NTV, akawungezi.